Butere mukwano gwanguli kusinga mitunda gato ya bino subscribe ngole mate kuswabida kati mikwano banje jebuvudde ko nayogedde ku mpewo nayogedde ku mpewo empewo gemani agatalabwa kona maso yadukoze sebi mukukubi bizimbulu kusogalaba empewo tezirabwa nate byezikola bibiraga nti dala empewo jezili ushitegeera kakati banje muli eyunga mutufu empewo zikuluma nenga tomanyi bubonero bulaga kukakasiza nti empewo zikutawanya ushitegeera kino kigendera mu bana abatone mu bantu abakulu omwana omutere empewo sobola muluma sate n'abantu abakulu kakati ngenda kwogera ku bubonero obulabikira ku bantu obuterevu n'obutale buterevu singa empewo ziba zikuluma kakati obuterevu ntegeeza direct obutale buterevu ntegeeza indirectly mushitegedde kakati obuterevu wana empewo zitulugunya omuntu nga tezeekwese omuntu ekimutuukako kyonna kyonna akiraba n'amaaso ge mukitegeera kakati obutale buterevu kye tuyita indirect empewo ziba mu kwebuzaabuza ebiseera ebisinga zikola ku bantu effujjo nga zibayita mu birowoozo mukitegeera zeze empewo kakati mikwano ngenda kwogera ku bubonero kukakasiza nti ddala empewo tezikole bulungi mukitegeera esookera ddala okutandika okuloota ebiroota ebyentiisa bw'otandika oloota ebiroota ebyentiisa nga weebasa ogeza oyinza oloota abantu abaafa edda nga mulima obanga mulya nnyama obanga bakugoba obanga ente zikutomera obanga ensolo enkambwe zikulya okitegeera obanga abasezi bagoba naye nga ebiroota ebyentiisa ebyo leero wookiroota n'enkya n'oloota ekirala nga byonna birooto bya ntiisa mwana atto manya nti empewo tezikuli bulungi mukitegedde manya nti empewo tezikuli bulungi kati waliwo n'okugugumuka buli kaseera abantu bangi bagugumuka wakati w'essaawa 9-10 kubanga bagamba nti eggulu liba lyeggudde emizimu oba obudde wegisingira ddala okutambula kakati naye oba okugumuka essaawa ezo manya nti nawe empewo tezikule bulungi kino kikola ku baana abato ne ku bantu abakulu weegendereze oba olina omwana omwana aba agugumukagumuka essaawa ezo manya nti empewo tezimuli bulungi mukitegeera kakati waliwo okulumwa ennyo omutwe omutwe ogwo ogw'olutentezi nga teguwona ate nga ne bw'okozesa eddagala era teguwona manya nti naawe empewo tezikule bulungi mukitegeera bw'oba olumwaluma omutwe nga ne bw'oba omize eddagala terikola manya nti empewo naawe tezikule bulungi mukitegeera kati n'okuzitoowererwa ebitundu eby'omubiri ng'omutwe n'ebyegabega oyinza obeera ng'owulira omutwe gwe guzitowa okitegeera nga olinga eyeetisse ekintu ng'owulira omutwe guzitowa n'ebyegabega bizitowa manya nti naawe empewo tezikule bulungi okitegedde kaakati waliwo okubeera nga onyeeganyeega buli kaseera n'awatali nsonga nga waya zivaako ng'enjogera ennaku zino weegamba nga waya zivaako ng'onyeeganyeega awatali nsonga mutufu nga naye obeera onoonyeega ne weebuuza oba kati niba nanyeegedde ki nga tewali nsonga yakunyeezezza manya nti naawe empewo tezikuli bulungi okitegeera kakati waliwo n'omuntu ng'afuna ebisulo ebingi mu bitundu eby'omubiri nga ku maaso n'ebirala tukimanyi bulungi nti ebisulo ebisinga bikwata ku maaso naye omuntu ayinza obeera onawulira ng'awulira engalo zikankanakankana ng'awulira ekisulo kiri ku matama kyekyo mu kisambi ng'ebisulo byalina ku mubiri bingi mukitegeera manya nti naawe empewo tezikuli bulungi kakati waliwo n'okwekanga ebifaananyi by'abantu ab'enjawulo ng'obadde otambula ate nga tebiriiwo okitegeera oyinza okuba obadde olina by'okola oba ng'obadde otuddawo n'olaba ng'omuntu mukitegeera n'olaba ng'omuntu naye nga mutuufu omuntu oyo taliiwo naye ng'omuntu oyo taliiwo kyokka ggwe n'olaba ng'omuntu naawe manya nti empewo tezikuli bulungi mukitegeera
manya nti empewo tezikuli bulungi. Kakati mikwano nyogero bajjukiza nti subscribe to my channel olema ate kusubwa. Mukitegeera olema ate kusubwa. Kakati waliwo n'okuyoyaayoyo okunywa ebitamiiza ate nga wali tobinywa ng'omwenge ne sigaleeti. Oba oyayoya ebintu ebyo ate nga wali tobinywa. Mukitegeera ne bw'oba tobinywa naye ng'oli oyagala kunywa ku mwenge mwana tumanye empewo tezikuli bulungi. Mukitegedde? Manya nti empewo tezikuli bulungi. Kakati n'okuwulira amaloboozi ag'enjawulo nga gava ebbali oba ng'omuntu akuyita naye nga tomulaba. Obanga tegaliwo obadde okimanyi nti osowulira ng'omuntu akuyita n'oyitaba n'okuyitaba naye nga mu butuufu tewali akuyise. Okimanyi ekyo n'oyitaba naye nga tewali akuyise. Obeera mu bantu omuntu agamba tewali naye akuyise naye ng'owulidde ddala nti omuntu akuyita manya nti naawe empewo tezikuli bulungi. Mukitegedde? Kakati waliwo n'okuwunyirwa ebintu eby'enjawulo okugeza omwenge. Okugeza omwenge oba n'ekivundu ky'ekintu ekifudde ng'owulira ebintu biwunya naye nga mutuufu tewali na kintu kiwunya naye nga ggw'owulira ekintu kiwunya. Okitegedde? Manya nti naawe empewo tezikuli bulungi. Oyinza obeera ng'owulira ng'ekintu ekiwunya ng'ekintu ekifudde. Okitegeera? Naye nga ggw'owulira ekintu kiwunya naye nga mutuufu tewali kintu kyonna kyonna kiwunya naye nga ggw'okiwulira. Manya nti naawe empewo tezikuli bulungi. Okuloota ente oba embwa nga zikugoba. Bw'oloota ente nga zikutomera, embwa nga zikuluma oba nga zikugoba manya nti naawe empewo tezikuli bulungi. N'okuva enviiri ku mutwe buli kiseera, buliseera oli awo n'olaba ng'owulira enviiri zikuvudde ku mutwe nga buli kaseera manya nti naawe empewo tezikuli bulungi. N'okwesisiwala ennyo ekisukkiridde waliwo okwesisiwala nga kwekokweku naye waliwo ate okusukkiridde buli kaseera obeera weesisiwala manya nti naawe empewo tezikuli bulungi. Mukitegedde? N'okuzitowererwa omutwe nga weetisse ebizito. Oyinza okwetikka ebizito naye ate n'owulira ng'omutwe ate nagwo nga gutandise okuzitowa ekisusse manya nti naawe empewo tezikuli bulungi. Waliwo n'okuyiikirwa empewo buli kaseera ng'owulira empewo. Buli kaseera ng'oyoya kikooti ate nga ne mu musana gw'obeera owulira empewo naye guba gwaka gutya gw'obeera owulira empewo manya nti naawe empewo tezikuli bulungi. Waliwo n'okufuna ebizibu eby'okumukumu nga buli kaseera gw'abeera mu bizibu sente tezikola ki? Tezituula mu nsawo yo. Mukitegeera? Buli kaseera gwe alina ebizibu naye manya nti empewo tezikuli bulungi. Waliwo n'omuntu ameketa amannyo. Omuntu aba ameketa amannyo oba okwegayagaya nga yeebase naye mwegendeeza. Waba mwana mutwaleko ewaabwe mulabe ate ekyomumukolera kuba kati empewo naye ziba tezimuli bulungi. Obukodyo bungi obulala nja bwogerako we ndiba nfunye obudde. N'olw'ensonga eyo noonya w'ogwa byebyo. Omuntu waziba empewo oba olina obubonero obwo wammanga oba ng'olina kale kagambe 10 ku bwo weetambulireko kuba empewo bwe bubonero bwe ziraga ziba zitandise zigenda kukuluma oba ziba zikuluma. Mukitegedde? Mwebale kumpuliriza. Tweraba okusubscribe mulema ate kusubidda ku mbeere bulungi mweraba.